tuli nabo mwendo gwekiro okwe kubogola funa bwe tuti tulaba omuntu asalanya bwati ati se ekintu kya mugongo bwati ati agenda banaye bagamba yewe muntu kisi nange nenza munange titoche ujimbe nengenda mpola nkenge ugenda okukenga kandi bakutte ekintu bwe yalabe mutuuse mugoba mutoki adduka agenda mugobamu akwa addamu ayimuka kuba nabadde mulaba nga tisaati erimu obuntu obukubo bwe buti ya bikono binene enjeruyeru erimu obukubo bwe buti obutono n'empale ya jini tujja tukebera ekintu kino namba naye ndabamu embugo ndabamu nessuuka netubijjamu negamba nojja kusumulula nepita munange kiri muttu nemuyita ti jangu tulabe ebintu bino kiyita bamayiti taba omufu baziiseewo ennaku zino batugamba nti baziise wakafuuma nti mukubira ku ssimu bali bafiiriddwa nagamba nti omwana twamuziika nemuga nti tukutte omusazi wano atusuulidde omufu wano tumukutte naye adduse naye tumutegedde nti yali saizi ki nti yali mwana muto naye mulenzi n'akabwe ke bamuziikamu kaali munda kalinga jjiini kalina bulasitiika wano nti olwo twogera otusumulula tusumulula tumulabye akakoye kayo kennyini timulenzi ngera tumubikkula nga mulenzi nga n'ensingo wano etandisa okutukako bweti anti bamufumba yamukulamu ekitooki kati bwe yamukumu ekitooki ye n'asuula bino kati tumba akebera nga mulimu ate bwali yamutegedde dda kati yekundeewa kati addayo musanze yeemase ajjeemu engoye ziri bamubuuzibwa zizo batemuziriwala ntikwese waliwo tiimu eyiso biisi kyobusazi mbadde sikiwulira nga nako kuye bikolobero bingi ebiri wano n'omusezi naye tumukutte n'okuzikula bazikudde tubadde situbamanya abo ababazikuza ate nga tukulira balala ti bebaseza ate akati bwangu bakutte balala Sawa mwenda gw'ekiro bali neebase nga musekala akuma ekyalo mwami Ddumba Bumalu n'ankubira essimu n'aŋŋamba nti mwami Kafuuma nti wangi abasuddewo omufu nga nti omufu nti nekirowoozo okubanga omufu omwana omuzigo gwe baziika ewuwo gwe basimuddeyo mu butuufu kisoose kukikkiriza era ntidde nnyo naye ngulokose ng'omusajja nempita w'omunyalo nga mani mugulu ketugende tuse ku ntaana nga balese esuuluulu ne basa seminti ne batejjako akatimba n'ebbaati ne basitayo keesi ne bagiteeka wali bunaka ne bajjamu omufu bamuyitikka
the graveyard. Sekungana. Mzikibwe. Maji. Jotu biwulira buwulizi ku mawulire naye twatumuzeeyo. Kyamenye ne kimujjayo. Okoze kyamagezi yabadde musajja jaki Chris n'agirekawo wano. Yabadde kaliba. Omuntu omu okukola omulimu guno yekka.